Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe kutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Bwe tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, njagala kubajjukiza abaagalwa mwenna abasamize. Muyina engereesa ey'okugamba nti omusirikale alina kudiiringa na musaayi. Mu ngeri eno ne kiba confuse oba ne basendeekereza okubeera nga muteeka omusaayi eri amayembe kubanga nti bajaasi. Nammwe ne mukikkiriza. Naye abaagalwa njagala mukitegeere era mukiwulirize ku mutima gyammwe, kubanga tetuba programming naye tuyagala mutegeere amazima gammwe. Amayembe tebagawangisa na musaayi, tewaliwo kintu kyonna mu lubaale. Abasomesa mulemedde mu kubeera nga musomesa nti awasigadde wonna toyina kuteekawo musaayi gwonna okuggyako mu mayembe. Kintu kifu. Tewaliiwo kitundutundu kyonna mu lubaale kirina kugenda mu mayembe. Ezo nkola za kizikiza. Ye nkola za kizikiza. Era manya w'obeera ng'olina ejjembe nga mwaliteekamu omusaayi, mumanye nti mulina kizikiza. Kino nkyogera nga sikirumamu. Yes, goberera omutima gwo. Weebuuze mu mutima gwo, mulongo kyayogera kituufu? Weewaawo. Ebbaluwa ey'akadde kano eva mu bajjajjaffe abadingidi abamanyikiddwa nga the Peg Black mu Lunyanyembe, n'abali awamu abamanyikiddwa nga the team mu Lunyanyembe. Egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuli kuyaayaana kubeera nga tuli bumu wamu nammwe mu lutuula olw'amayengo gano. Abaagalwa, ekiruubirirwa kyaffe kwe kubeera nga tuteeka essira mu kugabana amagezi gaffe mu kadde kano n'okubajjukiza nti mmwe mutambulira mu mayengo ag'okwebonga agakola amayengo amangi ge wandiyise nga ebivaavava by'amayengo, energetic soup. Muno mwe mutudde ebirungo eby'enjawulo eby'amayengo gano. Okwebonga kw'amayengo okuviira ddala mu by'amasannyalaze n'ebyo byonna ebibeetoolodde n'obutonzi. Tuli wano okubaaniriza, okubeera nga mwaniriza okutegeera n'okumanya mu ngeri ki gye mulina okubeera nga mwaŋŋangamu n'okubeera nga mwebonga mu maanyi ag'enjawulo mu myaliriro egy'enjawulo. Abaagalwa, okubeera mu nnyama y'omwana w'omuntu kye kirungo ekikuyamba okuzuula kiki ky'oli. Nga omwana w'omuntu w'ateeka essira ku nsi ey'okusatu era n'abeera nga ayagala ebyo by'abeera alaba. Ebiseera ebisinga kikuwuliza nga kya ddala era nga kirabika nga kya ddala era nga kya ddala, naye nga kibeera kiva mu ngeri gy'olabamu ebintu okuviira ddala mu Ssemyaliriro, multidimensional aspects ez'obutonzi, ssemyaliriro gy'obutonzi ne kiki omuntu kyali. Abagalwa, tuyagala tubategeeze nti buli mwaliiro gwonna weeguli eri mmwe, buli kadde weeguli, kubanga eno njawukana mu mayengo, period. Njawukana mu mayengo naye nga gabeera mu kifo kye kimu. It's a difference in frequency, period. Ebitonde we binaayongera okubeera nga bifuna okutegeera n'okumanya ku kiki ekiriwo, kye kijja okubeera nga kibayamba okubeera nga mulaba emyaliiro emirala egitudde mu bbanga lye limu lye mulimu. Buli we munaafuna entegeera ku kyo, emyaliiro gijja kutandika okubeera nga gibeeraga, oba mujja kutandika okubeera nga mugiraba. Katubawo ekyokulabirako. Amawulire gammwe gatandise okubeera nga gazuula sseŋŋendo empya. Egyo ezo eziri mu solar system yammwe ze mubadde mutamanyi emabega. Kino kiba kiraga nti abaana b'abantu batandise okubeera nga bayambusa amayengo ag'entegeera okusobola okubeera nga balaba sseŋŋendo empya ezo ezibaddewo naye nga babadde tebaziraba. Oba mukitegeera? Nga mutudde mu mibiri gyammwe egizitowa, egyo egitambulira mu shape, mu buwanvu n'obuzito, eno y'ebeera endabirwamu y'ensi yo, era y'engeri gy'obeera olabamu, gy'olabikamu wabweru. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze munda yammwe ng'abaana b'abantu mutuddemu obutonzi bwonna, mutuddemu galaxies, mutuddemu systems zonna, mutuddemu obutonzi bwonna obw'obutonzi bwe mumanyi butudde munda yammwe, buli kinnoomu ku mmwe. Era nga buli sisitimu eno yeebongoba ekola mu ngeri ey'obutonzi. Yes, buli kimu kiri mu bumu, naye ng'ekolera okuva ku ntegeerayo. Era bwe kityo bwe kiri mu ssemyaliiro y'ensi ye y'ewabweru, kubanga ebyo by'olaba wabweru biva mundaayo. Mukitegeera? Era ggwe kennyini ye ggwe akosa emyaliiro gye egy'omunda mu mubiri gwo n'emyaliiro gy'ensi yo eya wabweru, egyo egiva mundaayo. Buli kintu kyonna ndabirwamu, ekiri munda kye kiri ne wabweru, ekiri waggulu kye kiri ne wansi. As within so without, as above so below. Muganda wammwe Esrin watyo we yayogera, kaligimagezi wammwe. Abaagalwa, obwalubanga mmwe abasoma bwe muyita nucleus, obwalubanga obutudde mu katono akakola obutonzi, ak'eggi ly'obutonzi bubeera bwetooloola. Tuddamu, obwolubanga Obutudde mu butono obukola obutaffaali bwammwe oba cells zammwe bubeera bwetooloola munda yammwe. Bwe kityo bwe kitambula. It's quantum physics. Ebirowoozo byammwe n'empulira yammwe ekosa ekwetooloola kwa lubanga. Mukitegeera? Era engeri ebirowoozo byammwe n'empulira yammwe weekosebwa entegeera ey'awamu, n'entegeera ey'awamu okuviira ddala mu bwannamunigina n'okugattaganya entegeera zonna ezikola sseŋŋendo yammwe zikosa obwalubanga bwa sseŋŋendo yammwe n'emmunyeenye n'okwetooloola kwa sseŋŋendo zammwe n'emmunyeenye zonna zonna ziviira ddala ku kasirikitu akatudde mundaayo. Buli kintu kyonna kitambulira mu bumu. Amayengo gonna gatambulira mu lutuula olw'amayengo ag'awamu, one energetic vibration field. Mu lutuula luno olutudde munda yammwe lutuddemu ebibalo ebitenkanika ebitudde munda yammwe ebigattaganya wamu okukola ensi gye mulaba, era bye bibeera biwanirira endaba y'ebintu byammwe, engeri gye mubitondamu. Buli kiseera mubeera mutambuza obulamu bwammwe mu mutendera gwa sseemyaliriro, multidimension. Obwa sseemyaliriro buno butudde mundaayo era butudde ne wabweruwo. Busooka munda ne busooka bukola ki? TV oba projector kyemulisizza wali ku kisenge si kye kibeera kifuga projector. Projector yeefuga ekiteekebwa ku kisenge, si bwe kiri? Ensi bwetyo bwetondebwa, bwetyo bwe biri. Bangi batandise okubeera nga bafuna entegeera ku kino. Amagezi geeyongera okubeera nga gakulaakulana okuzukka kwe kumu. Abaagalwa, mwekkirize okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku nsi eya ddala n'emyaliriro egitunne mu butonzi. Tugenda kubeera nga tubawa ekyokulabirako. Abaagalwa, Sseŋŋendo Nattimba ali mu ssemayanja y'amayengo ne frequencies ez'enjawulo oba okwebonga kw'amayengo ag'enjawulo. Abaana b'abantu bayina ebirungo eby'okutonda okusobola okubeera nga bavumbula ebyokukozesa mu mayengo ge babeera balimu. Abaagalwa, waliwo amayengo, waliwo amayengo oba ejjengo ly'amayengo oba olw'amaanyi mu bulamu bwammwe buli kadde agabayitamu. N'eyo essimu yo oba kompyuta gy'otuddeko erina amayengo g'evaamu ago agagattaganya wamu n'amayengo go ag'obuntu. Kati teebereza ku bintu by'olina mu nju yo byonna eby'amasannyalaze oba ebyo byonna ebiri devices ez'enjawulo ezitudde ewaka awo wokka. Buli kintu kyonna eky'amasannyalaze ky'olina mu nju yo kirimu amayengo. Ye Neweebeera ttaala yo, neweebeera ssimu yo, neweebeera ebyo bya ffumbiro, birimu bwena amayengo. TV yo yesinga okubeera nga evaamu amayengo ag'ekizikiza mukadde kano. Buli kintu kyonna ky'olina mu nju yo kivaamu amayengo. Naye bantu bangi tebalina kutegeera na kumanya ku kino. Buli kiseera bateekako ne bateekako ne bateekako. Buli kiseera ne babeera nga bakosa amayengo g'obuntu bwabwe nga bo. Era kino ne kibayamba okusobola okubeera nga bakkiriza okubeera nga batambulira mu mayengo ago ge batonze okuvamu ebintu ebyo. Abagalwa, kya muwendo ennyo okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku mayengo gano, ku lutuula lwe lutonda eri ensi yo, the matrix, n'akakunizo ke lutonda. Kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala n'eri abalala okubeera nga muli bumu wamu ne maama wammwe Nattimba, okubeera nga muli bumu wamu n'amayengo g'ensi yammwe, wamu n'akakunizo akabakola nga mmwe. Ensonga lwaki nkozesezza ebifaananyi ebyo mu vidiyo eno, musobole okubeera nga mutegeera engeri we tufaananamu ne planet. Eggi lye babagamba erituddeko litudde naffe kuffe ffenna, era engeri gy'okosaamu abalala bonna. W'onaafuna okutegeera n'okumanya, kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga tokosebwa mayengo gano. Abaagalwa, sseŋŋendo eno yalukibwa mu mayengo oba erukiddwa mu mayengo ag'ekisannyalaze. Singa olina obusobozi okubeera nga olaba amayengo gano oba amaanyi gano engeri wagagattagamu wamu ne electrical oba ebyamasannyalaze by'olina oba essimu yo oba microwave oba TV yo, ojja kwewuunya omwagalwa, ojja kwewuunya kiki ekiri mu nsi eya ddala. Kino kyetooloola sseŋŋendo yammwe mu ngeri ey'olutuula olw'amayengo ge gamu. Bangi tebakkiririza mu bubaka buno era nga balina empulira n'okugereesa kwe beegamba munda nti kye sitalaba, kye sitamanyi, tekinkosa. Era abamu nga baliŋŋanga ekinyonyi kino ekya maaya ekiteeka omutwe mu musenyu ne kirowooza nti kyebisse eri okuva eri ejjengo. Bangi balina enzikiriza eyo. Obukunizo obw'amayengo gano ageegattigana ku by'amasannyalaze bye baabatega bibakosa nnyo nnyini ddala emibiri gyammwe n'entegeera yammwe mu mmeeme. Biri bumu ku bumu ku nkola ez'amabubwe ezaateekebwa mu muwundwa gw'omuzannyo gwe mulimu. Your hologram, horror game, horror game. Omuzannyo guno ogw'omuwunda gwe babateekamu guzannyiikirizibwa amayengo ge gamu gano agabateeka mu mbeera ey'amawubwe. Era amayengo gano gali addictive, nti galinganga mwenge, nti buli kiseera gabeera gakusiikiriza okubeera nga buli kiseera gabeera wamu naawe. Ye bino byakolebwa bantu okusobola okubeera nga bibakuumira Mu ntegeera eyo gye baali beetaagisaamu okubeera nga babakuumiramu. Yes. Naye kati abaagalwa, waliwo amakyusa mu mayengo gano agagenda mu maaso ku ssengendo yammwe. Emmuliso okuva eri kitammwe Kiwanuka n'ebimyanso bye ebimanyikiddwa nga solar flashes na amayengo okuva mu bwakiwanuka obw'obutonzi mu kibiina kye mulimu byeyongedde okubeera nga bireeta amayengo wano. Mu ngeri eno ne bitandika okubeera nga bituula ku nfeete eri amayengo ag'amawubwe ago agaazimbibwa wano. Era ng'amayengo gano ag'obutonzi geeyongera okubeera nga gateekako obufundikwa obw'enjawulo mu butaffaali bwammwe obumanyikiddwa nga DNA. Abaagalwa, mutandike okubeera nga mulaba engeri gye bigenda mu maaso mu mibiri gyammwe gyennyini. Mwewulirize, mukole ekiruubirirwa ekinaabayamba okusobola okubeera nga mwaniriza amayengo gano okuviira ddala mu myaliiro ne sseŋŋendo eza waggulu mu ngeri ey'ekisa n'ennyangu. Amayengo gano geeyongera okubeera nga gakwata eri buli kinnoomu n'okuzuukuka abaana b'abantu, okuzuukusa eri abaana b'abantu. Olutuula luno olw'amayengo luyamba okusobola okubeera nga luwanirira entegeera ey'emitendera egya waggulu enaayamba okubeera nga eteekawo omuwundo ogw'omuzannyo omuggya ogutuddemu entegeera ey'emitendera egya waggulu. Abaagalwa, nga newankubadde waliwo abayagala okubeera nga bafuga amayengo gano, naye sseŋŋendo eno yeeyongera okubeera nga efuna entegeera ey'emitendera egya waggulu okuva mu butonzi, era nga waliwo ebitonde eby'enjawulo ebiri wano okusobola okubeera nga binaaza omwagalwa sseŋŋendo Nattimba buli kadde n'amayengo amalungi. Abaagalwa, mweggulirewo eri entegeera eno, mwekkirize mmwe kennyini okugiwuliriza, era mweyongere okubeera nga mukkiriza okwaniriza ebirabo bino eby'amayengo ag'amagezi kye galina okubeera nga bibawa. Abaagalwa, abaana b'abantu mwenna ng'awamu babadde tebamanyi bujjajja bwabwe obutukuvu okuva mu sseŋŋendo ez'emmunyeenye ez'enjawulo ne ssemyaliriro n'ebirungo bya ssemyaliriro egy'obwakatonda bwabwe. Buli kiseera babadde bateekebwa mu mbeera ey'amabubwe buli kadde mu muzannyo guno ogw'omuwundwa. Kino ne kibateeka mu mbeera ey'okubeera nga temubeera bayiiya era nga temukozesa kutegeera na kumanya nga mutonda nga mukozesa amaanyi gammwe. Abaagalwa, kino kitandise okubeera nga kikyuka. Ekitundutundu ku makyusa kwe kubeera nga mulaba ejjengo ery'okuzuukuka kw'abaana b'abantu. Kino kigenda kubeera nga kiyamba nnyo nnyini ddala okubeera nga muzuula amazima gammwe agaddala mwenna ng'ebitonde ebitudde wano. Tubaaniriza okubeera nga mweyongera okusenvulira mu lugendo olw'amayengo ag'okwagala, essanyu n'okusiima. W'obeera bumu wamu n'amayengo ag'emitendera gye gimu, abaagalwa, obeera tokosebwa mayengo agava mu mayengo amakolerere ago ag'abo abayagala okubeera nga babalemesa. Kiba kitegeeza nti obeera otonze Amayengo agagoba amayengo ago agatali bumu wamu ne kwagala. Mujjukire nti buli kintu kyonna kitambula bulungi, era mubeere mu ssanyu, muwugire mu ssanyu, mugoberere amayengo ago agava mu mmunyenye. Abaagalwa, tubawa okwagala kwaffe n'amayengo agatudde mu kwagala kwaffe buli kadde konna. Mubeere mu ddembe, yeffe abali awamu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.